wange ono yomukulembeze wegwanga His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu ekifaananyi nfuti lungi naye tugendererawo wabeerayo muzira kisagamba kasimu kaguze kaaka ekifaananyi kibenga kirungi tuli Kayunga Maka mbaka simu nkaguze chachikwe tufune chifana ni echo mulembe Tonede president ye sawa amwande sawa yeyo kumukona ajimuje kona ajimua oh what a love omwana je esawa kumukono gwe nasala waji we president Awenga
Namba baba loza ntibarudde mu bufuzi na baba ajaba isemwa mitwe o baba walindirira abantu kukuba webati Yes, mwebale nyo mwebale yedala baganda bange mukirize mbasibule mwebale kubira bagala mwebale nyo kwagala kulembeze wagwanga na yenga mwe bitwe bibadde tuchagana maso tukona kwanga na tulikutusa ko tabina kutulaga mwebale.